tusoma era tugenda kuba tuyingira mu nsonga zino ez'enjawulo zentera obagamba ezeetaaga okwegendereza okwasa n'amagezi wezikusanga nga amagezi kwegamba si matini wabula nga amagezi go galejjaleja nga tegasobola kuhandulinga ideas ezigasuka buba buzibu bw'amaanyi era gatugenda kuba tuyingira mu topiki zino oba topiki eno gye twayingiramu eya signs and symbols naye tukyasoma nagamba kuno kwonna kukyali kutandika nga tetunagenda mu maaso na kutandika kuno buli omu akola essaako ye bw'ati kola ssaako yo tubeere nga tuyisaawo ebigambo bino bw'okola ssaako yo bw'oti gamba ssaako eyimiridde mu maaso gange yeeyimirira amagezi gange gonna oddemu ogambe buli kyendowooza kyemmanyi n'ekyo kyemmanyi byonna byeyimiriddwa mu ssaako eno gye nkoze wano mu maaso kati gamba nti olina kiteeka mu bwongo nti waliwo bingi ebyokuyiga ebisukkuluma ku nkulungo y'okumanya kwange kati wemba nga mbadde sibimanyi tekitegeeza abyogeddeko wemba mbadde sibimanyi nti mukyamu kitegeeza nti enkulungo y'okumanya kwange ebadde ntini njagala tutambulire okwo your circumference of awareness olina ogikola ogambe there is much more to learn beyond your circumference of awareness eyo kati kitegeeza we njogera ebisukka ku circumference of awareness yo siri mukyamu kitegeeza tomanyi bye mbadde njogerako era siriiwo kubeera nga nzize kupampalinga kusiba nappi nti wano leero engozi we baba bazonoonamu tujagambe engozi bazoonoonyemu nakitegeera sigenda kubikkirizaako nga mbikkirizaako ekyomulabe ng'ate manyi omulabe obubonero yabubba eno najja n'abukulimbiramu n'akufulingiramu ebbanga ddene kati kiba kinkakatako nga grand abbot as a grand master okujja nkusomese obubonero buno olemenga kuddamu kukuba mulanga mu philosophy tugamba a wise man will always allow a fool to rob him of ideas without hearing thief omuntu yenna omugezi ebiseera ebisinga ajjanga kukkiriza omutumbaavu okumubbako ideas oba ebirowoozo by'ayina ng'oyo omugezi tavuddeyo kwogana nti mubbi but if he is wise if this gwe babbyeko nga mugezi he has not been impoverished bw'oba oli mugezi kitegeeza tebakubbye kumalayo okitegedde nor has the fool been enriched ku mbeera eyo oba n'omubbi okubanga tagaggawadde but the thief omubbi ono flatters us by stealing what flatters him by complaining omubbi avaayo n'atuvimbirako lwakuba abbiye waba amaze otubba n'azimba n'alaga nti alina ebingi ebyakabi ennyo naye nga bbye eno n'eno n'eri so sometimes we flatter him by complaining wetwemulugunya naffe tubanga abamuflattering abamuwaanawaana sometimes but obuzibu obuliwo wobanga you've not identified nti waliwo akubbye nti byonna byaliko bibyo kati ate n'obanga gwe babbye weegomba omubbi kati awo oba sijja buyita busiru bwe buzibu bwe nnina n'ensonga eyo ekitegeera kasita bakubba n'ogamba oke oyabba mutegedde naye talina kyatutte ebisigadde nina because if you are a wise person you have not been impoverished tofuuliddwa mwavu bw'oba oli mugagga ku ideas okay
statement simanyi oba mugitegeera bulungi. Ngambye if a wise man will always allow a fool to rob him of ideas without yelling thief. Omuntu yenna omugezi ajja kukkiriza omusiru oba omutumbaavu okujja amubbeko ebirowoozo ne ideas nga omugezi ono tabuddeyo kugamba omubbi. Okay? Kubanga aba ayagala ne ideas ze n'abalala bagende bazisomereko. Okay? Singa omuntu ono gwe babbyeko ideas aba mugezi, if he is wise, kitegeeza tebamumazeeko ideas na birowoozo n'amagezi ge. Era nga kitegeeza bwe baba tebamubbyeko ideas na birowoozo n'amagezi ge, kitegeeza n'omubbi teyeegaggawazizza. Kubanga ideas tazimazeewo, atutteko busamambiro. Kati ekyennaku we kijjira nga gwe babbyeko ideas tavuddeyo n'agamba kyokka ate n'asigala nga ideas abamubbyeko bamugamba ne zaali n'azikyawe, n'akyawe ate ze bamubbyeko. Ne bajja ne bakubbako idea. Bwe bakubbako idea ne bakozesa idea oba ekirowoozo ekyo kye bakubbyeko ne bakikozesa okunyigiriza ggwe ove ku birala n'ekirowoozo ekyo kye batutte ku ggwe obeere kubanga tosobola nakyogerako nti kati kifuuse kyabwe oba ofuuse mu kopi mu ntegeera. Now I'm speaking about the paradigm Africans spirituality. Mu nzikiriza twafuuka bakopi, bajja ne bawo system ne bagikopa ne bagitwala. Then kati we tuvayo ne tugamba nti bagibbye, tetutegeeza nti ideas zituweddeko, wabula abantu baffe betusomesaamu, abantu baffe abali mu kusoma ideas ezo ze bababbako tebaza identifyinganga. Kiba kyannaku obutakola balance. You have to make a trial balance eyandibadde eya ideology yo, ideas and purposes that act together to control behaviors. Ebirowoozo n'ebigendererwa ebikwatagane wamu okufuga empisa. Olina okubanga oyina wobibalira. Kino we kigira bwe kiti, kino bwe kiti. Naleeta kino ne kino, olina okuba n'embalirira, accountability. Kasita tusanga nga you cannot, nga tolina accountability, tojja kujjukira kikyoli. Ekitegeeza ojja kubanga abasajja bano abamu be bagamba nti tamanyi sente zalina ku account. Waba tamanyi sente zalina ku account, kitegeeza aba teyazikolerera, aba yabba nzibe. Kuba the wealthiest man on the planet, Mansa Musa, obugagga bwe bumanyikiddwa ever, teri yali amulinyeeko ku nfeete. That black man, Kabaka wa Mali. Baba bamanyi. Ekitegeera naye ataabukolerera yaba tajjukira. Kati now bateekawo, there is embeera eyateekebwawo to cut you off. Embeera yali okumala emyaka nga 4 obutajjukira mbalirira ya ideas zo. Kati we tuvaayo kujjukiza ku ideas ate n'ovaayo n'obeera furious kubanga bisuka ku nkulungo y'okumanya ku kujobadde omanyi. What do I mean? Anticipatory plagiarism occurs when someone steals your original idea and publishes it 100 years before you were born. That is called anticipatory plagiarism. Now, the condition yatuka ku bantu abaddugavu. Anticipatory plagiarism. Nkugambye anticipatory plagiarism occurs when someone steals your ideas, your original ideas, and publishes those original ideas 100 years before you were born. Okay? Nakwata ebirowoozo byo n'abifulumya emyaka 10 nga tonnazaalibwa nenge ebirowoozo bibyo. What do I mean? Ideology ya black folks zamu abantu abaddugavu, but a fat, white, useless man controls the ideas. Neba magulu meru, pale, depigmented, demelanated, mutants.
They robbed the idea. Ne bajja ne bagisnatchinga. This idea was published. Kati ogenda okuzaalibwa bwoti bwebba. Waliwo programu ya self-fueling yeteekamu amafuta. Ne bagambirawo omwana amaze omuzaala kye basooka okubanjizaawo. Ffe kasita jukira mu African system to show you nti ozaaliddwa oli mwana mufirika. Olumala okuzaalibwa ne bagamba omwana mutumye Kabenge. That means lyerinnya lyo. Olumala okuzaalibwa ne bagamba omwana tumutumye Zulu. N'omala okuzaalibwa omwana ne bagamba tumutumye Kyaze. Omwana bamutumye Namisango. Bamutumye Tuli Agenda. Bamutumye Odongpin. Bamutumye Achiri oba Ochola. Nga kitegeeza that is lyerinnya lye lyalina. But obutamukiriza the consciousness endala eyo kuba kasaba malo omunyonyola erinnya lyamwe kati yegwe Semanda kati Semanda mu babanyonyi eriddako they don't question kubanga conscious yo ebe kutegezeza that is your name it is standing up for you. Now there is a demand ebaawo eyo to steal you completely. Ne bakugamba omwana oyo tulina omulira pate ey'omutuma erinnya ly'eddiini ey'omubatiza. Kati mu mutwala omubatiza nga bamuwadde then n'abeera nga they have bamutadde mu his original idea ey'okuba nga oli initiated n'erinnya lyo erikunnyonnyolako gwani nti gwe Mutebi nti gwe Kawuki. Okay? Nti gwe Kayitesi. Kati ideology ne bagijjawo ne bakuteekako eyo gye bayitira n'abavudde ku mutala gw'erineri ne bakuyimiriza mu maaso ga Katuuti. Mu maaso ga Katuuti ne balyoka bagamba ye gwe Pawulo. Okay? Nagamba gwe Pawulo. Nagamba gwe George. Okay? Gwe William. Tobaba yabuuza naye mutusomere ku William oyo mu kitabo kye mugamba nti mutuwadde ng'ow'eddiini. William yaliko kubayigirizwa nti William taliiko nene bakuteekako you don't question kubanga babayimiriza into the vulgar many. Ne bakudeclaringa initiation process eyiyo eyakolebwanga anciently. Omwana n'azaalibwa emitala gyonna ne gimanya nti gundi azadde omwana ye Kabuye. Kabuye kitegeeza kino era we kigenda mu kika ekyabo abengeye ababwati ne bwati ne bwati amaanyi ga Kabuye ne bagajjawo ne balinyisa aga John ne balinyisa aga Yuda abajja okuba mu jerya Yuda Tadeo ejere mwezi ensirikaze babaamu. So it means somebody yakola kye bayita anticipatory parallelism. N'abeera nga yabba original idea ey'okuba initiated n'erinnya lyo mu kitiibwa kyalyo n'enkola zo n'abifulumya emyaka nga tonnazaalibwa. They published it 100 years before you were born. So by the time you are born into obulimba obubbi bwe abantu abamu nga babwerimbyemu nga si bwabwe wabula ne bakyusaawo amannya. Era ye pate gye mukola. Okay? Wano ng'ozaaliddwa abantu they disown. Bagamba mukyala gundi yazadde bambi akaana akakulike. Yazadde kalenzi yazadde kawala nti kalenzi akakulike. Awo ne bakupika ng'ebyenda n'obeera ng'oli muli ebyenda. Offals n'akatogo stew. Naye era we bajja bannange omusajja ono yaani. We bamusitulamu oba omuwala ono yaani. Ne bagamba ono Nyakaisiki. Nyakaisiki tanafuna linnya lya ddiini. Omuntu emphasizinga nnyo tanafuna. Kuba waafuna liri erya eddiini lijja mulaga.
agwa ku creed yaffe yo Islam agwa mu ya Protestant agwa mu ya Katoliki anyway kasitama lofuna eryo lye balinda ba celebration into initiation of foolishness. Okay, because ono mwana in all ways talivayo kwa identifying William yeddirachi William lina kakwate chimu African system ye no way. So that name baba bagenze nga bali mutaddeko through anticipatory plagiarism terinnye liryo lyo bali kujjeko. So somebody has stolen your idea. I remember na take one question nemba gambe gaba nga amanya gaffe si malungi nga amanya gaffe si malungi okubanga ge gafuulibwa ag'ekitiibwa ag'eddiini. What is the opposite ekigambo eddiini? Wagamba oyo munaddiini atalina ddiini abaaki nti mukafiiri. Teweebuuzanga lwaki opposite y'erinnya eritali lya ddiini kyeki. Ekitegeera kati etegeeza bw'oba onnyonnyola amannya go ekisikulaga nti erinnya lye ttuufu osookako Serunjoji n'olyoka oteekako liri lye bayita ery'eddiini. Kati ate bwe baba bagambye eddiini ddungi nnyo eriryo ne lireka ate nga tebasosa nga sanemu esooka liryo kitegeeza bagamba sookako ery'ekikafiiri olyoka oteekeko. So awo nababuuliza ne mbagamba we gaba mabi lwaki we bajja wano we bajja wano wennyini tebavaayo ne bateekawo principle egamba nti kale amanya gamwe tugamanyi mabi ga kikafiiri. Olusozi kwe tuzimbye Lutikko tetukyaluyita Lubaga balutuume Joseph Hill n'erinnya lya Lubaga baliruggyeko anti they want a European name nti lyetukuvu. Bagende na Mirembe nayo bagijjeko erinnya eryo. Bagende Ekiyinda Emitiyana nalyo balijjeko. Bagende Namukozi nalyo balijjeko. Bagende Mbalala Nyamitanga bajjeko. Bateekewo agaabo. Why would our names remain? Ekisomesa diocese ye Lubaga bagambye then bw'ovayo n'ogamba erinnya lyange nze Lubaga nga bagamba lwaki tofuna ery'eddiini kyokka kyaki yabwe baginnyonnyola na linnya lyaffe ery'ekiddugavu. So that's kind of we should be what we call ambivalent disseminators ku mbeera eyo. So let me tell you this, when you are gunning to be like other people, you are foolishly repeating their mistakes, and the worst of it all is that you can't even collect yours. Kasitovayo buli kaseera nga ofa oyagala kufaanana nga bali okufaanana nga bali sikyannaku nnyo. Ku bakadinals Vatican beba nabo 193 193 abo abavotinga papa. Ekitegeera 193 abavotinga papa. Ekikwewunyisa bakadina abaddugavu tebawera 17, not even 17. Chokanga funds ezisingo babo yezawo zivate mu abaddugavu. Then the same fools baveyo batandike to shout about democracy, to shout of equality. So trouble buzibu bwa maanyi. So in that manner tuba okwekenenya nti obubonero bwogera okusinga naye obubonero bwe bubanga bubiddwa nga we can't kick authority in the teeth. One time nagambako, one of the fundamental causes of the disintegrated society of the disintegration of society kwe kukopa. Era ng'okukopa tuba tuwashipinga authority ne twerabira bali bakopamu gwe kati ate gwe ne bakublanketinga off so that you may not learn mu mbeera eyo. Kati mpulira wano this foolishness to make Indians the tribe ye Uganda. Tribe ye Uganda nga bazza omuzigo. Batula against ekyewunyisa abayindi abazungu
abeeru, the Aryan Indians, not these black people. Laba engeri gye bayisamu abantu baffe abaddugavu in India, but they are advocating abayindi babafuule bafirika bana-Uganda, babafuule bana-Uganda. That is the gravest mistake that can happen. Terrible. Balwanirira abantu abamu bafuula bana-Uganda, abamu bana-Uganda babagoba ne mu mbiri zaabwe zaakubwa in Kasese, ne babaga tojja nakuddayo ewammwe gwe musinga ojja sigala e Kampala. Then they bring foreigners babeere nga bo babafuula to be a tribe. Lwakubanga there is a system eyokuba bafuka tribe bajja kujana obukadde nga butaano obwo busobola okuba obululu obw'omuntu omu to parade ideologies that don't help black people at any cause. We have seen abayindi how terrible they were. Twabisomesa one. See, tunula this man John Speak yali ava majega India. India was used as a conduit ng'ennyingo y'okujja okubba Africa. I told you nti banonya siru togenda mu India to buy spices. A voyage olugendo lutwala emyaka 4 n'emyezi nga 6 okuva Lisbon ogenda paka India. Ongamba ogenda kuvuga ennyanya ne pirawo masala cloves n'obunzaali emyaka 4 nga tebifanga nti lwakuba bizayo mu Europe basobole okulya emmere erimu spices. Those are foolish things. Kubanga otunulira abayindi be bakyasinza okwambala zaabu pure gold ava mu Africa. The whites wanted to get a siru to control the minerals. Era they used them as puppets. Okubanga babatadde okutwala emyalo gyaffe. Map yonna ya Africa wojeterooza. Emyalo gyonna gyetooloddwa ba invaders. Now look at these Indians. If they become a tribe one, what happens? Bino bye mwawoza bamuganyo gende ekayunga. Ngoleta UPDF yo nga bayindi babaliddwa nga tribe. Jukira bo be bakyasinza okubakkiriza oyingira ne mundu wano. Investor bamuwa be bakyasinza okukusa mu byafaayo byedda. That's why the whites wanted them bakukusi. Laba wano we balumba Buganda ne Bunyoro n'emizinga egy'amaanyi eryejje lye bajja mu Bombay. North Regiment Army from Bombay ne bakuba Uganda into oblivion. So bajjanga bokujja n'obumundu. And you know what is funny? Abantu baffe abaddugavu balaba omuzungu ne mundu, they don't question. Zeka nkubulire ku ntegeera y'abantu baffe tubasomeseza Yesu military science tajja kubuza gwe muzungu gwe muyindi gwe mundu joyina eri registered. They will not. Kati olyoka ogenda obengange nebu ekebwo oteko nga 5 okitegeera oteko nga 5 nga baba balanga tribe mu constitution ye Uganda bagende bafune backup from nuclear powered India ne ka UPDF ko bakakube basigale nga they are taking over the military be bali mu government and everywhere basubduing abantu bafa abaddugavu nga babakola mu India bawaita Dalit we baleta omanye kyennaku nti mu 1997 in 1997 India nga batya kye tuyita Y2K ya 2000 compliant bagamba nti omwaka okusinziira in the books of Vishnu and Ganesha predictions mwetibwa Pranabashaturana, book of the Pranabashatunara. Ne bongeraga nti omwaka gwa 12 nga we bagamba nti enkomerero. Ne bagamba tebasobola bokuyingira mu mwaka gwa Doom ng'omuyindi omweru yabakulembera omuddugavu yalina obakulembera okulaga nti ye yavuddeko ekisiraani. Ne balonda president asooka okuba omuddugavu mu India on agreement 1997 ennaku z'omwezi 25 omwezi ogw'omusanvu navaako ekisanja kimu 2022 nga 25 bamujjako tebamukiriza kuddamu kwesimbamu na mubalala. No way. Bamuyita Narayan. These people kati batuke bagamenti nabo balina kabaka omanyi bagala kwedza jinja. That's why they want to rob, because mwerabidde nti ogwo mugamazi we already have wars ku Mugogo. Now the Indians want to own it. But wale jinja gye bazimba ekintu kya racist Gandhi, we accept them tubakirize babeeraawo. Ojo bagambe kati mulumba tribe y'abayindi nayo kaye arming. Gwe toina wogenda kuyisa mundu gwe muganda gwe mutolo gwe munyankole gwe mugisu gwe musoga gwe ng'abayindi. Ate bo bajja kuba ne backup. Okitegeera
bwe bagamba nti they are a tribe baba ne sovereign right okutandika obuyeekera mu ggwanga lya Uganda. Ekitegeeza they can bring weapons from India ne balyoka bakuba. Then we go under slavery for these unacceptable people. Conquer. Nagamba, look at the problem wano bameka muli ente wano. Abantu nga muli nyama ya nte nga mugiwomerwa omanyo olutalo limase kati ga India ne Pakistan okulwanira Kishimaya kubanga abayindi ente bagitwala ngeri sacred. Kati aba Pakistan eri baswahaba yidizo okusala ebisolo nga situka nga batta nyingi nga weza nga bano bagamba mutakatonda waffe nga babakasukira missiles nga bekuba. Kati mwabatayinayo wadakamu muzisale ku yidi y'ebisolo muve muzisale ku Christmas batandiko gamba muvola tribe yaabwe nge temutuletera wano gasiya. And on that revolt nja kuba nambe mu wali mu maaso mukuchiwakanya. That one I don't need setagana kubayita. I will not need you. Sijja kubetaaga omunaba mwebase. Abamanyi kye twogerako you will follow. Mujja goberera. And I'm serious on that point. Now, let's go to the book. Tuberenga twekenenya signs and symbols. Nienda kuba nsomeseze dakika 35 baana otegeke simu yo. Nga tuzekenenya nga we twaziyitamu awo. Nti bw'ozitunulira ezo principles omusanvu nga we zabbibwa tugenda kulaba obubbi buno bwe tugambe wa anticipatory parallelism. Twazisomako emabega ne tugamba principles z'ama art ye system ey'enfuga ey'empisa ne value zagaidinganga eneeyisa n'endowooza z'abantu abaddugavu kuva dda era zisangibwa mu culture ezisinga ez'Abafirika mwe muli amazima truth nga gasinzira ku mazima obwesimbu ne integrity mwe muli justice righteousness reciprocity balance order ne harmony. Twazekenenyako principles ezo ez'ama art omusanvu njagala kuzikusinzirirako nga twekenenya mu bifaananyi ne mu byetujja okwekenenya wano nga tusoma olabe nti wabbibwa dda. Ne bagamba the earliest surviving records scrolling wansi tambuza tuke wansi ne bagamba alia awo mu biwandiiko ebisinga okubanga bikyaliwo ebikadde bikyasurvivinga ebiraga ma art principles omusanvu ez'ama art okubanga erimu nkola yaffe n'okubanga etambuzibwa mu society ku nsi eno neddako mu bulamu buno n'obulamu bwe tuddako in a spiritual life birikodingibwa mu old kingdom eya Egypt. Si Egypt ene y'abano ba Muhammad Salah, those are not black people. Si bakola civilization, those are new kids on the block. Tebayinaawo kaabwawo okujjako empitambi gye bajuza mu ddungu, but nothing and no civilization. Nibagamba the earliest substantial surviving examples zisangibwa mu pyramid text eya Unas, being found in the pyramid text of Unas. Pyramid text of Unas eyo ye yaliwo mu mwaka ogw'1375 ne'1345 bye biseera piramidi ya Unas mweberanga emaliribwa ebiwandiike ebyo byama art ne biteekebwawo. Now wenjogera mu 2375 abawalabu bali tebamanyi kusoma kuwandiika, abazungu bali tebamanyi kusoma kuwandiika, nowhere okujjako mu Africa wokka. So when I speak about the Egyptian pyramid text of Unas, don't bring banoba Abdel Fattah Sisi. Don't tell me those are invaders. Ndimu kwogera ku bantu abaddugavu abakola those designs. Yeyo munda ya pyramid text eya Unas bwe watyo munda wafaanana ebiwandiiko ebyo so far ebigenda kati mu myaka egigenda danga mu myaka 2024 2400 years no myaka 14 4400 years. Era wetwe tujja kwerabe ku pyramid text eya Unas ye wali ekigwa ekyakasimibwa ekyakagulwa ekya priest highest priest ayitibwa Wate, W-A-H-T-Y-E, Wate oba Watye high priest eri intact n'ebiwandiiko byonna ng'ebyekenneenya. So that is the script eyama art mwetujijja principle. Now lwaki nkulaga eyo nkulaga principle y'omusanvu wawe bagijja. You see where the thief came n'abeera nga abba. Wetu scrollinga bring that ekifaananyi kirete makati awo. Now eyo slab jolaba that is a slab
kwe bawumuza sarcophagus oba sarcophagus ojazita kofini za zaabu da mwe bazikanga bafaro ngeriko ebiwandiiko byonna ebyenjawulo we watyo munda mu piramidi ya Unas we watyo wafaanana era ne scripts ezo oziraba ng'ezisanguse ku kisenge ne waggulu awo tugenda kubikuwa mu bulungi mu maaso awo ne bagamba leeta wansi oluvannyuma nti bakatonda abakyala bwe baapeyalingibwanga ne babaabwe abasajja bebenkanya kati eyali ku saidi ya Maat goddess Maat masculine counterpart w'omusajja yali ayitibwa Thoth. Have the Greeks stolen Thoth ne bamuyita Tho kabaka w'ennyondo, stolen from the African people Thoth. Okay, ne bagamba era ne bamwa attributes zezimu ebikolwa byebimu era mu mbalirire ezimu Thoth bagamba naye yali nawo omulala bamupairinga off nayitibwa Sheshat katonda w'okuwandiika, goddess of writing omukyala and measure, who is a lesser known deity tebamumanyi nnyo. Era bulijjo bulira ngamba the African Sheshata system, I'm speaking about Sheshat goddess eretera system y'okuwandiika scriptures n'ebiwandiiko ebiriri inspired mu nkola ey'omwoyo. I'm not speaking about the BIBLE or the QURAN. I'm speaking about the original documents ezisinga obukulu. Ne bagamba oluvannyuma lwa roolo ye mu kutonda, scroll down, scrolling, oluvannyuma lwa roolo in creation, creation and continuously okulemesa preventing the universe from returning to chaos, n'okulemesa ensi okudda mu kavuyo. Omulimo ogwo omulala gwali ki mu ancient Egyptian religion yadiringanga n'okupima omutima nga bwe twagulaba ekyabeerangawo mu gye bayita duwat gy'ogenda okulamulwa mu magombe osale ogende mu ggulu. Then we hear words like duwa. Okay, ne bagamba akooya ke akamaati ako ke kaalinga akapima oba omwoyo gw'omuntu gunaabalibwa ogwo ogwabalibwanga mu mutima kuba twalaba omutima abwe bagujjangayo ne bagupima sikere eyo twagiraba tetujja jizza kati naye tujja kubiraba maaso eyo oba ogwoyo omuntu avudde mu bulamu obw'omubiri oba anaatuuka mu paradise eya afterlife successfully. The Africans believed in afterlife. Then embwa eveeyo eri ekulimbe embwa ya missionary yonna nti twabasomesa ebyokumanya okugenda mu ggulu mu mwaka gwa 2023 plus they didn't know how to read and write nga tebamanyi anything about the afterlife. Bafirika be baali bakimanyi ne bagamba in one middle kingdom, mu middle kingdom yaliwo mwaka gwa 1262 paka ku mwaka gwa 1664 BCE, which means before the common era. Simu kino ekyey'abazungu mwe beerinyisiza ku nkuli twogera ku myaka giri nga tonagattako 2019 kati 2019 gigatteko 2062 omanye emyaka gye njogerako emabega. Ne bagamba mu kiwandiiko ekimu the creator declares, omutonzawo ayogera bw'ati. Now Africans bali mu creating what we call the belief system. Wano we bava ne bakubba Mukama yabyogera naye nga basomye mu kitabo kya Peter bazita the episode ebbaluwa ya Peter omutume na kyokka olumala osomamu ne bagamba ebyo byonna Omukama yabyogera kyokka nga ate Peter yawandiise. Ffenna ne tugamba amiina kyanaku nnyo. So creator declares, I made every man like his fellow. Natonda omuntu yenna nga munne. Ne bagamba Maat yayita abagagga okuyamba abo abatayina mukisa. Tebagambye the poor. In Africa there was no poor. Maat called the rich to help the less fortunate. Sibavu, they are not poor. Wabula ababanga ebyobugagga byabwe si bingi nnyo. Wabula rather than exploit them in European concepts,
The money for the poor in St. Zabab has been exploited and stolen by homosexual, gay, Vatican pedophile recipients whatsoever. In Africa, Muma Art, there was no exploitation, but it echoed in the tomb declaration. I have given bread to the hungry and clothed the naked, and I was a husband to the widow and father to the orphan. Ezo scripture mumanyi wa je baziba ne baziteeka mu Bible. They have stolen. Mu Middle Kingdom, mu pyramid text ya Unas, egamye mpaddenga ebyokulya ob'omugaati abo abalina enjala n'ennyambaza abatalina. Closed the naked. Now, what is deep? The document is 2062 BCE. Nga boogera tu clothe the naked, okwambaza. It means emyaka 10 era mu abalowoleza wano abakoma ku lubugo bokka, abakoma ku ki nti edda twali tetwambala. Temuyina na lukusa kugerera Africa kuba temumanyi. Shut up, musirike. Asirise teyejjusa kuba tomanyi. Twayambalanga. Kitegeera. So, never to the ancient Egyptian mind. Now when we speak about Egypt, nagamba jamu illusionary boundary. Zino zeba kubamu eza colonialism. Yaliye come up to Juba, Kemet, twaina Kemet superior, Kemet interior. Then, nga tuina Kush, eno na Uganda would be Kush. Okuka. Wansi pake elimu zi Tanzania. Kush. Ne punti waliye ringa yewesenga ku Somalia. So, neba gamba, mu mind yawe, ma art, yakwasaganyanga ebintu byonna ewamu, bound all things together in an indestructible unity, mu bwegafu obutasobola kwonoonebwa ewamu. The universe, ensi ey'obutonde, eggwanga, the state, and era ne ba individual bonna batwalibwanga nga abantu abagaagagufu mu kubanga batambulira mu order mu mitendera ejo ejatambulizibwangako ma art. Twazisoma nguzo 7 omusanvu ne tusoma ma art abadde tagoberera sirika. Now learn, tonyiga. Ne bagamba ennyiriri esimu oba olunyiriri olumu oba empandiika y'emboozi emu mu biwandiiko eby'ekitabo ekikulu ekiragira. It's called the Tahotep. That is the oldest instruction book. Instructions za Tahotep ziwandikibwa ku ma art nga zikola bweziti. Tahotep bwagamba watya, ma art is good and is worth, and its worth is lasting. Ma art principles ziri ennono omusanvu nungi era nga zakwesigomangako kubanga ziwangaala. Scroll down kirira. It has not been tezikyankalanyizibwanga okuva olunaku olwezatondebwawo. It has not been disturbed since the day of its creator, okuva ku mutonzi waazo. Ezo principle bbiri follow very well. Esooka egambye ma art is good and its worth is lasting. Yesooka. Eyokubiri, there no declarations or instructions. Eyokubiri egamba it has not been disturbed since the day of its creator. Ne badamu ne bagamba endala eyokusatu, whereas he who transgresses its ordinance is punished. Oyo yenna avaayo n'azivoola ajja kuba abonerezebwa. Okay? Ne bagamba it lies. It lies. Eyo yakuna. Ne gamba it lies as a path in front even of him who knows nothing. Maat yeyebase oba yali mu maaso ga ekkubo lyoyo muntu yenna aina nga talina wadde kyamanyi oba tolina kyomanyi ojja kujajingibwa amateeka ga maat. Eyo yakuna. Eyokutaano, wrongdoing has never yet brought its venture to port. Okukola okubi oba ebikolwa ebibi
tebireetangako mugaso gwonna waka oba bwe tubeera tebikolangako. Ekitegeeza oba obadde tobimanyi obutamanya tebukujjako musango. Ebadde yakutaano. Ey'omukaaga, it is true that evil may gain wealth, but the strength of truth is that it lasts. Kituufu nti amaanyi amabi obubi buyinza okufuna obugagga, naye amaanyi ag'amazima ge gawangaala. Then esembayo wansi egamba a man can say I was the property of my father. Omusajja yenna oba omuntu yenna asobola okugamba nti yali kya bugagga kya kitaawe. Muma art scrolling awo wansi twekeneenye. So kirete wakati, lete ekifaananyi ekyo wakati. Kuzimu kuzama art tusomyenga ne tubeera nga twekenneenya kikima art kyekola ki togenda nnyo ezo no kirirako tusome ekigambo ekyawo. Negative confessions, ebyokwatula ebyokwegaana 42 ebiri mu kiwandiiko kya papayiri eya Ani etwazaganya ma art n'amateeka nga bwe tugalabye. Bw'oba wekenneenya nti bw'otunulira ku kifaana ebyo tuli munda kati nagambye tujja kuleetera olabe pyramid text eya Unas kati ne ku papayiri eya Ani mwe twekenneenya nga bw'otunulira entebe zo ziraba waggulu mu kifaananyi ekyo they are 10 zibale 1 2 3 4 5 6 7 ziri 10. Okay, nga bwozekenneenyeza eze 10 eyesooka gye ba highlightinzeeko ku mukono ogwa ddyo buli omu alina omuggo gwakutte kuba tuddaawo, naye ey'okubiri gye ba highlightinze ku mukono ogwa ddyo eyo ali mu red, ne kuddako eyo eri mu white yakusatu. Okay, no akutte ne kuddako ey'okuna eyo gye balaze eri mu kala nga eringa eya light green, ne kuddako eyo gye ba highlightinze yakutaano waggulu mu kala nga eya maroon, ne kuddako eya white ya mukaaga ne kuddako eyo giddiridde eya kitaka ya musanvu, ne kuddako ali mu white wa 8, ne kuddako ayambadde engule ya white ku mutwe wa 9, n'akulembedde wali ayambadde omusana ku mutwe the sun yowe 10, naye yakulembedde wali mu maaso g'omusana gwe ba highlightinze waggulu. Mu maaso ye wali ekijjulo, emmeeza eriko ekijjulo ekyokulya. If you see in front, mu maaso g'oyo aliko omusana waggulu gwe ba highlightinze, otunulira ku kifaananyi kyaffe mu maaso ge we wali emmeeza eriko ekyokulya. So kati ekyokulya ekyo kye ba highlightinze ye meeza. Sene yamwe y'omu Bible nti mujja genda bamalayika babatuze ku meeza babayimbira ennyimba z'okusinza emyaka akawumbi n'akawumbi. That's the Bible. Bible yo wegamba nti tuligenda mu ggulu nti kumakya very early in the morning nti the angels balituzuukusa batuleete batutuze ku meeza batuyimbire ennyimba z'okusinza emyaka akawumbi n'akawumbi. Ani agala okuliza ebiyimba byabwe ebibbowa? No, enyimba za Africa, they are energetic music eziraga nti tuli emmere. Kabombo kabombo zaffe ozulira z'amaanyi. Jange kabungolo nze ndigenda na mungolo za kuzinisa amaanyi kuba tuli emmere. We are energetic people. Wowulira eri kenje ya narya yenka omukabira kenje ya omutwale kenje deri no kamu batoro lano nyamahunde oluyimba luno chaka olunyege lwa amaanyi. Wulira kadodi energetic. That is the music at our vibration. Kubanga emmere mu ggulu tujja kulya naye ziri ez'okwebasa. Chovola ba their God bali akabala kamu
just akabala kamu omusajja n'akambuwala. Cast is the ground. Wulira ekyobusiru. Cast is the ground you stand shall bear thorns and shrubs. Njoka olimiddwa Adamu ettaka kw'olinnye linaameranga amaggwa n'obusaka. Kati ne twebuuza mu nnaku ziri omusanvu oba omukaaga eza creation teyatonda maggwa, tewaliwo busaka. Adamu baamala kulya kibala n'alyoka akolimira ettaka ne litandika okukula amaggwa n'obusaka. Oba amaggwa gaali gabeera somewhere else. Cast is the ground you stand shall bear thorns and shrubs. Ekitegeeza amaggwa go gaali gamera walala. Bano olwamala okulya ekibala n'alyoka agaleeta gamerenga kweba. Don't tell me I have no time. We are speaking about concept eyemmere muggulu. Eno kintu gye yagenda. Naye ngamba mumuwadde ensujju, mumuwadde amapeera, mumuwadde amatungulu, mumuwadde emiyembe, enkenene, entuntunu, alidde katunkuma nti akalo kati bamuwe amatooke, muwe amenvu, muwe bogoya, muwe bokola, omuwadde kobe, alidde empindi, mumuwadde entangawuzi, anywereddeko. That is the God where there is food. That is the concept ya heaven ya Africa. Not where ba angel babatuza ku mmere okutali on a table okutali mmere, they sing for you worship songs. No wonder that's why Europeans babera begaya ne buchewing gum to lie you that they have food. They don't have food. Kubanga obalaba bagayo ochano bengango gambo na lumbo tyo musajja ayeka kuse. Mumanyidde biri ebyogamba na omusajja akubye balayo nababa batamidde alumba kuba ba hoteli abalidde mmere. Tumanya ina amaanyi kati n'abazungu bakozesa philosophy babeera beegayagayo sinawe mbalumba omusajja ayeka yakusedda. But nowhere they don't have it. So negative confessions ezo 10 waggulu golabye ge gamateeke 10 era kumpi n'emmeeza we wali oyo ayambadde ekitangala ky'ensi omusana waggulu, the sun, the light of the world, n'omugo gwa scepter. Etteeka erisooka osinzanga Katonda omu yekka era omwagaliranga ddala. Tulina emisana emeka. We have one sun, the light. Yekola germination. Ensigo okuva mu ttaka zeetaaga ebbugumu okuva ku musana, seed germination. Enzyme reaction yeetaaga ebbugumu. Ebimera okukola emmere yaabyo, photosynthesis, light ngeri broken, photo, then synthesis being broken. System gye bayita photolysis. Ojimenyamenya ejje era weetaaga amazzi ago genda mu bbanga okola enkuba ng'omusana gwe gwokyezza ne wabaawo evaporation ku nkola bw'eti. Okay, osinzanga Katonda omu yekka era omwagaliranga ddala, ne kuddako tolayiranga bwereere mu linnya lya Katonda. Okitegeera otyanga kitaawo n'ennyoko. Principles ezo nga bwe zigenda. Kati bw'otunulira kweyo eyo ekyo kifaananyi abasembyeyo emabega ku mukono ogwa ddyo nga bwe batudde ku ntebe esembyeyo emabega, etteeka erisembyeyo lirimu babiri wewekenneenya olaba that one, the last one. Kati ng'ovudde kwoyo asoose kati asembeddeyo ddala ku ntebe esembyeyo bw'otunuulira abakutte emiggo waliyo emiggo ebiri. On the last one wali that one kwe highlightings. Kati awo we bagambiranga senyigidde mu kubba bintu bya mulirwana. Now mulirwana bataddeyo the feminine and the masculine. Oba mulirwana musajja oba mulirwana mukazi. That's why there are two representing erimu eritulayo. The neighbor has to be feminine or masculine. So now the negative confessions wansawo zigenda zitya katuzekennenye. So after ngato omazezo nozi pronouncing, okay, kweri ya ani eyongerako eriendala ekulaga components enya ez'obulamu. Kati wano wojira to cross after those ones izo n'amateeka 10 ng'ogagoberedde bowe baga. I'm showing you 10 commandments wawe bazibba. Kati wansi Anubis oba Amit aze escorted into judgment. Now the judgment jotunulira yeyo scale eyo minzani joraba eri ku side
waliwo eyo minzaani gye bahighlightinze eyo skero y'ama art ku side emu waliwo ekyo ekya red gwe omutima ku side eya red ku mukono gwa ddyo oba gwa kkono ng'otunulidde TV yo ogwo gwe bahighlightinze ogwo omutima ate ku side eri endala ye wali akooya kama art ako ke bakuzeemu okulaga ako ke kooya kama art kati ako ke kagenda okukwasaganya principles ziri omusanvu ezanguzo saba nezama art n'okwatula kuno okw'amateeka 10 ne kuvaamu confessions 42 abenjatula endala 42 osobole okugenda okulya eddigobe obeere ne bakatonda. So ku mbeera eno emabega wano nakulaga waliyo malayika, those are called the Vulcan angel. Abo babale Valkyrie ababa mu baseraphim babera mu 9th fold mu ggulu. Kati malayika akutte ekitabo ali mu kusoma mu kitabo ky'obulamu, book of life, ali mu kusoma oba wakola ebirungi. That malayika omulaba we gwe bahighlightinze yeesibyemu omuyondo wakati ne kiruti, ali mu kusoma mu kitabo ebikolwa byo oba wagoberera amateeka oba wakola ki nga gonna nga bw'obalaba awo nga bamaze okwatulagali amateeka 10 buli obuddako eri emabega oluvannyuma lw'emmere obwo bw'olaba ezo empandiiko ze confessions endala 42 zinga bwe tugenda ozisoma. Kati oyo enjo alina omutwe ng'ogw'ensega kuba nagamba ensega togirimba enkya eba emanyi wagenda kubaayo ennyama yo eba yagenze leero. N'ekino ekisolo ekiyitibwa domvya emabega ekirina omutwe gwa ggoonya ekyo ekifuba oba obulago bwa mpologoma engo wasekati awo emabega envubu hippo boddukira mu mazzi envubu n'eggoonya bijja kujjayo mu miti engo ejja kujjayo ne mu ttale empologoma ejja kujjayo, so you can't escape judgment. Kati bali amateeka 10 nga bwe bagabyeyo tuli mu signs and symbols teweerabira tugenda kuzekenneenya nsigazaayo eddakiika ndozanga 35 okubanga nkuyitiramu mu nsonga zino tuzekenneenya mangu. So confession ne zitandika wansi esooka kati eyo ye scripture ekulaga ebyo byonna biki kye bitegeeza waggulu w'ekyo ekisolo ekyo kye bahighlightinze ziri endala ze confession oba zenjatula endala 42 mu biwandiiko. Then katuke wansi tulabe ebiwandiiko kigamba kitya ewasooka I have not committed sin sikoze bibi. Ekyokubiri I have not committed robbery with violence sibye nga nkozesa ki akavuyo okubba kuno kwamu okwayiwero bale ne munyiga ne mukola kine tekukiriziddwa ne muddamu I have not stolen. There is a difference between robbery and then it's to steal. Kuli kunyagulula kwa kuteega okwa robbery. Stolen kubaza ng'oli taliiwo nojjawo nga taliiwo. Eyokuna ne gamba I have not slain men and women sittanga basajja na bakyala. Eyokutaano ne gamba sibbanga mmere sibbanga kasooli. I have not stolen grain oba sibbanga byakulya nsigo zonna. Enjatule za 42. Ey'omukaaga I have not purloined offerings. Sikwata bakwata mu kiweebwayo ebiweebwayo eri mu violating mukwatamu ne mubivubamu abazaveeri tubamanyi ne bafather abamu ne ba brother mu bigo mu Africa tebabikwatangamu ebigali tomalaga bye. Ey'omusanvu I have not stolen the property of the gods. Sibye bya bugagga by'abakatonda. Okay? Ey'omunaana I have not uttered lies. Siyatudde bulimba. Ey'omwenda I have not carried away food. Sibbangawo mmere nenzijjawo emmere. Mwabalina omuze gw'okugaana okujjula lwakuba waliwo abagenyi abazze emmere n'ogifumba n'ebeerako. Akisinga okuneewunyisa abasinga baba bambadde na busapule obudaalidaali bisekapulaali tayagala kujjula naye yasinga okutuula mu katebe k'omu church mu misa mu kereziya. Ey'ekumi I have not uttered curses. Sikolimanga
11 siyendanga, I've not committed adultery. 12 I've made none to weep, sireteranga muntu yenna kukuba miranga. 13 I've not eaten the heart, siryanga mutima, nga kitegeeza I've not grieved unseriously all felt remorse. Obutalya mutima okwefuula nti weekaabya naye nga mwabajja ne mukaaba ng'olinze batukoziko situlo gwinjo gukubeyo ku coffin. That is kye bali bategeeza ku 13. 14 I've not attacked any man, sirumbanko muntu yenna. 15 I'm not a man of deceit, siri musajja wa bulimba. 16 sinabba ttaka ddime ly'abantu, I've not stolen cultivated land. Waneeno Neema yekyasinze, kitongole kya Neema kipya kyekikyasinze okubba ettaka ne likiguza bye bayita ba investor, ne bajjamu omwo abalimyemu ebyamwe kasooli n'eki byonna ne babisaawa ne batwala ne bakolamu brand w'okulisa ebikoko byabwe ebizungu bye baleeta wano ebitakookolima, so that mugula amasaawa g'abazungu, kubanga ezaffe ogimanya yakeddemu enkoko yagikutte mumwa ku ssaawa 9 enkoko yako n'omanya kati wolunda ezitakookolima, you are not time conscious, sijja kwetaagisa ogula ey'abazungu, you support them ng'olya n'ebikoko byabwe okufa, system ezitaliimu magezi. So I've not stolen cultivated land. 17 I've not been an eavesdropper, sirumika, sibadde mulumisi alumika naddala mu abaagala olugambo na bye banyumya noyagala oteekeyo okutuna sirumika. 18 I've not slandered no man, sogeranga kalebule ku muntu. Biragiro bya Africa ebyama art omaze amateeka 10 kati ogenda mu principles, negative confessions ana mu bbiri ogenda mu bulamu buli. 19 I've not been angry without just cause, sivudde ngayo nembeera munyiivu nga tewaliwo kindeetedde kunyiiga. Mulimu abenyiza nga tewaliwo kimuleetedde kunyiiga. Ayagala kunyaga ne yeteesako kifeesi ekyobusungu naye nga talina kyabadde. Ebyo mu Africa tebikirizibwa. Abasinga abamu batugamba nti omukulembeze munaye we mumutuukako muba mumusuubiramu ssente n'ateekako feesi enkambwe. You people abegundi eyo nti abadde wagenze n'okusaba obuyambi abathireteninga yeteesako feesi enkambwe. I've not been angry without just cause. Ebyo mu Africa tebikirizibwa. 2 I've not debauched the wife of any man. 2 I've not debauched the wife of any man. Edibwamu 2 n'abirimu omwogiddamu emirundi 2 kitegeeza ki? Bagambye repeats the previous affirmation but addresses to a different God. Okwatula okwo okuva ku 2 n'okwa 21 nti omukyala w'omusajja yenna simusobyangako namu akiddamu emirundi 2 ekitegeeza omusajja omufirika teyabeeranga na mukyala omu yekka. Somu kubanga kuva dda mu mbeera eriwo nti population y'abakyala nga nnyingiko okusinga abasajja. Bw'otunulira bino ebya church, mwe muli abasumba abatawasa, mwe muli abasiyazi kuba gye basinga, mwe muli abazaalibwa nga amaanyi g'ekisajja tebayina, ate church negamba tuwasoomu. Kati population y'ensi kati nga eya Uganda woba obaze nti buya 40 millions, kati ate ku 40 millions nga kyanaku nnyo nga tuliko abasajja onwe milioni 13. Milioni 13 zokka kwana ziri endala ezisigaddewo. Milioni endala 28 ani agenda ziwasa nga tuwasa omu. Gwoyinza osanyuka nga muwalaawo akuze n'abeera ku lujja ntawasiddwa teri akyagala. Kati ekitegeeza wafunanga wuwo atali wa musajja mulala, tewasigulanga wabanga na mulala. Byawuliranga emitala gundi alinayo mukyala muto ne mukyala mukulu. Mukifo ate no in this system bw'ogitunulira ku principle ye ya 2 soko onkomyewo nsooke nnyonnyole kwatirawo ekitabo nsooke mbeere nga ginnyonnyola. Principle eyo nga bw'ogiraba eya 2 n'eya 21 so oyinza okulooza ndi mu kuseka naye bw'otunulira nagamba amawanga agamu
amawanga agamu nga boolaba abantu baffe nagamba abakikuyu n'awalala edda nti mu African system we wakolanga embaga yo on your wedding day ku lunaku lw'embaga ng'ojja kutuleetera omusajja oyina otuleetera girlfriend omulala wali eri mukyala we omulala ne tumulaba era n'omukyala naye yaleetanga omusajja omulala gwe bamanyi n'alabirwa mu nkola eyo ye omu kati nga embeera y'omusajja ono kasita wakwatibwanga ne bakusanga nga oli mu bwenzi nga tewaleese oli omukyala gwe watulaga gwe walagawo ku lunaku lw'embaga oyo kubanga ebiseera ebisinga yamanyikibwanga bonna ne bamulaba ne bamanya kabonge naye era nga bwe mukimanyi bufasitikaati bwammwe eyo mububbiriranga ne muddayo n'abafa yafumbibwa naye ekyo tukyagira kati wali mu kifo kyo kifuula ekyenkukutu ojja kulinnya mu kamasu k'omusajja ng'ateze enjiri ojja kugwa mu kati bakifuulanga open nti gundi tumumanyi oyo obutaleetawo kakuubagano kalala kwegaddanga balala ababo baalinga bamanyikiddwa nti beebo si byakuddanga eri the principles ezo eyabiri n'eyabiri mu omu nti kati nga tumanyi kubanga nabo baali bagezi oyinza okuzaala abaana beeno nga bonna bagwa nsimbu alina hereditary epilepsy akati katuzaaleko ne abeenu naye nga in all that bagambye not debashed any man's wife kubanga tewaliyo bino bigambo byemuwoza nti omukyala azaaleko ebweru omukyala tazaala bweru never gyaba azadde abamusajja ate omusajja aba n'amaka aba azadde munda mu maka so ku mbeera bwe zityo eyo principle kyeyalinga ekolaki etegeeza bwe tuddayo ku kitabo twekeneenye kuba njagala kuyitamu mangu tubere nga twekenneenya kirira ku 22 egamba I've not polluted myself 22 seeyonoonye nga nze I've not polluted myself kitegeeza olidde emmere entuufu mwabali emmere etoxifying emibiri gyammwe mwe abagalo yeedeeta wano abayindi bakuba embeera eyo bwetyo abeekuba empiso that is pollution the same Bible gye ate gye wabula bino bimalamu oli nagamba nti God n'agamba nti katukole omuddo gubeere eddagala eri omuntu kyokka ate akusomera ekyawandiikibwa ekyo n'owulira bamutaddeko empiso ali mu kujjanjabwa ddagala liva mu chemicals enjingirire nga si muddo yakugamba ate God said omuddo gubeewo so be bakyasinza okukola blasphemy yeekuba mpiso yeeteekamu agadagala ate nga Bible ye gyakusomera gyafiirako egambye tunaakolanga omuddo gw'ettale gufuuke eddagala lye saanaajingiriranga anyway so eyabiri mu esatu egamba I've not terrorized none sinakola butujju ku muntu yenna 24 I've not transgressed the law sivuddeeyo ne ndibaga mateeka eyabiri mu etaano I've not been wroth sibadde wa tabu sibadde kyokoola ku bantu eyabiri mu omukaaga I've not shut my ears to the words of truth sagalawo matu gange eri ebigambo by'amazima kati oba wagaddewo amatuugo ku bigambo bino kyannaku so nga kitegeeza wayinanga okuwuliriza 27 I've not blasphemed sivuddeeyo n'enjolonga nga bakatonda kuboogerako bijweteke ng'omanyi principles z'ama art eyabirimu 8 I'm not a man of violence siri musajja wakaki kegugungo 29 I'm not a stirrer up of stiff or a disturber of the peace siri mukumimu wakegugungo na kevuvungo oba mucyankalanyi wa mirembe siri bana bagamba twagenda they disturbed the peace in Luwero 2 million Ugandans ne bafa systematic genocide against the Acholi people okuva mu 70s up to now terror ku borders za Uganda wali amafuta zigenda mu maaso the western borders of Uganda wano mu maati muba mugudde
eri 29 muba muli gudde mwabakozingamu opposition ezammwe ne mugamba tubatereddemu genuine one abantu abaana b'abantu ne bajja ne mukuba for your own benefits okubeera mu ntebe. In my heart it wasn't there. Eyasatu have not acted or judged with undue haste. Sivuddengayo n'enkola oba n'ensalawo nga nina kyekubiira. Ekitegeera kyekubiira oyo abantu ne bavayo n'agamba munsonyiwe nasayininga ku biwandiiko nga kisomyemu lwakuba ina eri system gyavaamu egyo nabagambe badividinga eyo walangi bweti bamuleke bawala ba gundi ku mbeera eyo wano tebyaliyo minzani yalina ng'okwenkana African system. Eyasatu mwemu have not pried into matters. Simazenga gedibaganga mu nsonga nenzingiramu zesitegeera obulungi ate nenzidyekeramu nenzejogererangamu abasinga tuba twogera mu birimu nga namwe mubiyingiramu nga temubimanyi kyanaku. Eyasatu mu bbiri I have not multiplied my words in speaking. Songeddeyo mu bigambo mu kwogera kwange bakugambye mugambe kino gwe noyongeramu 5 mu Africa tekyakolanga. Asatu mu ssatu I have not wronged none, I have done no evil. Eyasatu munya I have not worked witchcraft against the king. Sikoze bulogo eri kabaka oba blasphemed against the king oba kuloga kabaka yenna namwogerako bubi. Asatu mu ttaano I have never stopped the flow of simirizanga mazzi kubanga gasaabalanga gaseeyanga gakulukuta mwabatemako ne muteekako ebidiba ewamwe gasooke wuwo abalala baleme kufuna nedda. Twalaba engeri irrigation gye bagikolangamu ku mazzi bwe twali tusoma General History of Africa season 1 twali mu introduction tujja koma mu maaso eyo. Asatu mukaaga I've never raised my voice kye bagamba spoken arrogantly or in anger vangayo kubogoka waggulu nedda. Eyabiri bantu babanga basimba 27 I've not cast skolimiranga Katonda. I've not acted with evil rage. Yasatu munana satu mwenda. I've not stolen bread of the gods. Sibanga mugati gwa Katonda. I've not carried away the kenefu cakes from the spirits of the dead. Sibanga kenefu cake okuva mu mibiri gyabo abafu tujja kulaba kenefu cake mu maaso awo kiki kye zaali zitegeeza. Okay? Ne baddamu ne bagamba kuyana yeyo I've not carried away the kenefu cake. Anamwemu I've not snatched I've not snatched away the bread of the child, nor treated with contempt the God of my city. Sinalya bana bagamba katubirya abana balitema amanda nedda tekalyana mu kimu lyakigaananga mu Africa. Era sivuddengayo Katonda w'ekibuga kyange nembeera nga sikola ki simukwasaganya. Anamu bbiri I've not slain the cattle belonging to the God. Sisaze ente eri eya Katonda. Etegeeza bwe babeeranga ne bagamba ente ya Katonda zonna ze yazaalanga ezagivangamu ensajja n'enkazi ezo tezaasalwanga. Kitegeeza kibazikuumanga ne zibeerawo. Kitegeeza buli muntu yabeeranga n'olugo nga bwe twalaba animal husbandry. Ate aliko ku General History of Africa ndowooza gwe kati wano totutegeera twakulesedda. Ente buli omu kitegeeza bwe zaala eno n'eno neeri mujja kwesanga nga balina ente nnyingi ezavangako manure to help. Naye kati embeera kino kyekikulaga nti embeera we yafuuka nga ba invaders bazze nnyo control y'ente zino n'ensolo yatuukanga n'erema. So kati ne zibanga systematic paddocking nga teriiwo n'okulunda okuluŋŋamu. Kyova olaba desert zino ne zitandika okukula ewalinga civilization amadungu ago ensolo zaayitirira. So mu mbeera bwetyo era zaafanga kwe kujjako amalibo gakolamu ebiwandiikibwa ga tradinga n'okukola ewalala ne ku mbeera bwetyo. Accessors of my art mu kiki kye tulabaawo mu accessors of my art tujja kuba twekenneenya
nga tuzekenenya bagambye batya wansi wa assessors of Maat bagambye ba assessors ba Maat be bakatonda balala na mu ababiri scroll down twekenenye beba deities ana mu ababiri bakatonda balala abali listed mu papyri oba mu kiwandiko echa Nebusheni era nga bano omugenzi beakolangako negative confessions mu papyri eya Ani oba mu kiwandiko kiri echa Ani papyri kiri mu papyrus nti ekitooge ekyo kibajjamu ekigambo paper kuba munda wo kisala kyeru kati bakiwandikangako nga kibi nga kikalu bakijjangamu nga kibisi ne babigattanga bibisi wamu ne babikaza ne byekwata ne bakolako olupapula ne bagamba za representinganga n'omuzi enegafu 42 eza Kemet oba Egypt era nga baziyita the hidden Maat gods bakatonda abakweka ba Maat abo era ndoza temujja kwerabira bwe baba gamba nga church katolika ekyusiza amateeke 10 bagafuddaana mu 2 ne bagamba kati 42 tugenda gakubyamu 2 bagafule 84 mujjukira okusoko gafulana mu 2 why wachi bagafulana mu 2 kubanga bakopa zino negative confessions ana mu 2 ze tuli mu kulaba kye batandikira bazenga bakopa copycats so ne bagamba nti era who fed upon Maat during myaka ejobulamu bwabwe they are the righteous minor deities who deserve offerings bebaliwo nga bakatonda abatukuvu naye abatali balye 10 kugali amateeke 10 agensonga na gano amalala na mu 2 agayetaganga okubaako ne gaweebwa ekiweebwa kwabo bakatonda okuweebwa ekitiibwa ne bagamba diseased oba omugenzi weya gobereranga formula etegekeddwa eyokwatula ebigambo ebyo ebyokwewakana biri nti abikola yaberanga avaayo nga ayogera buli katonda bwenyi ku bwenyi era nga ayogera kiki sibye kenefu sibye ku kino katonda yalinga akuuma ekyo in order okubanga ateeka esiramu bwegafu mu mateeka ago ag'enjawulo. So now that's where we have the 10 commandments amateeka 10 bring them there. Ngabo galaba. So these people kept on changing. Was quoting an later 10 commandments. So bwetulaba mubichi bye bavuddeyo ne babeeranga apronouncinga sikoze bwe kiti bayinanga bye bategeezangako sibye kenefu. I've not stolen the kenefu cake. Mu bifaananyi byaffe producer jatuwa ekifaananyi kya kenefu cake KHNEFU ekifaananyi kya kenefu cake tubeere nga tukyekkeneenya tulabe where waje bajja okutandika okujja balumbe nga piramidi zaffe bazikube now those are offerings zoba no gamba sibye kenefu. You see all about the color of gold is black. Sisobodde kubanga nziba. And then we knew these people bakulaga akulembedde wano mu offering. She's a black woman, a black person. Aliko amulike mabega ali half caste, half black, half white. Betwita ba molato. Ekikulaga you can get white from black, but not black from white. Because the supreme God with his throne, black is black there, seated on his throne. So now that would be the kenefu ebiweebwayo kumbereyo katondo yakuta omuggo ogwa gye tuyita scepter tujja kuba tuzekenenya mu maaso nga twongeddeyo n'ekitabo kino mu maaso eyo ne programu eno. Kenefu cake 2 ekifaananyi ekirala ekya kenefu cake 2 ojja kuba okitulaga ekifaananyi kya kenefu cake 2 ebiriko kenefu ekifaananyi ekirala ojja kuba okituwa. Yes, nawe kenefu eyo gy'olaba eyo eya sacrifice tujja kuba tugyeyongerako mu maaso eyo gye bavaayo ne bagamba tulese kwa lutaali omubiri ewamu n'omusaayi bo babifuula omubiri n'omusaayi
this would be the Kenefu Ofatore nebyo yebyama art tubiraba nga bikuumye pata n'omugogwe the supreme god there mu masekati tujja kulaba engeri bo gye bagubbamu. So tulage that one is also those would be the Kenefu cakes as ezenjawulo era nga baziwaayo sacrifice eyandibadde eraga. Kati on that njagala otugattireko ebifaananyi ebiriko opening of the mouth, opening echa ene opening b twekenenye. Yes, botunuulira awo Kenefu gwe mugaati n'ebyobugagga ebyaweebwanga omugenzi ng'agenze mu bulamu obuddako. Bafaro babazikanga ne obulamu bwabwe oba gye bayita trakota ame egenda obawerekera mu bulamu obwo obuddako, era nga babazikanga ne zaabu n'ebirala ebyobugagga. Abazungu ba Greeks ne bajja n'Abaroma ne babba ne batandika nabo okuzika abantu baabwe nga oyo gwe bayimiriza wakati we mulaba eyo structure nga we mukiraba. Pyramid mugiraba yo weeri wali eri. Naye bw'otunuulira ekifaananyi ekyo waliwo akwatiddwa onayambadde nga Jako oyo Anubis god of underground amukutte amuyimirizza so that the people can omuwa ebyo ebigenda omuwerekera mu bulamu obuddako ogenda ne Kenefu. It's called the opening of the mouth. Kati oba okugulawo kw'omumwa agende ne byagenze nabyo tubagamba agenze mukufu byalekera abaana abirese wabula alina n'ebirala ebibye ebigenda omuprotectinga mu bulamu obuddako. Kati Abagreek we bajja ne babba ne batandika bo n'Abaroma okuziikanga omuntu n'ennusu wansi w'olulimi, nga wansi w'olulimi ennusu eyo bagiteekayo nti nno we banaaba bagende wa Hades katonda wa underground ono this guy golaba akutono ayimiridde wakati. That one ekyo kyennyini awo akuto yali wakati gwe bayimiriza gwe basibye. That is now the mummy omulambo amukute ye Anubis. Kati bo ne bamufuula Hades. Kati nti ennusu gye bamuteekayo wansi Cheron oba Cherub abeerenga amusaza omugga oguyitibwa Styx. Mbu singa tamusanga na nusu wansi wa lulimi tajja kumusaza mu gye nusu gye yamujjangako ng'ekyobugagga ekya transport emusaza omuggo gwa Styx omutwala mu bulamu obulala okusanga Hades. But the concept bagibbaawo in the African way. The African system was to give you the Kenefu ogende olage nti mbadde ndya mu bulamu bw'ogenzemu obwa spiritual life you bless life gy'ovuddemu n'ebyobadde olya bye balya bibeere nga bimera nga bibala. That's why from there bamaze to open you, bamaze come to mummify you n'omubiri gwo gutegeka. Ebyawandiikibwa byo nga birungi biwandiikiddwako Katonda nga abimanyi. Seated record yo yeye muli emabega eyo that one eri ku white plate gy'olaba nga God weriwa Katonda atudde wa black nga n'omuntu kati ogenze niyo format as a black person n'ebikolwa byo biwandiikiddwa in black. Kati osobole okubanga ogenda mu njuyo ey'olubeerera eyandibadde eyo ey'eggulu. So that is the concept where these people came and began to steal. Wabula nga bajjayo ekitabo ekyo obanga ojjayo ebifaananyi ebyo tujja kubanga olwaleero kuba eddakiika zirabika ziringa ezigenze. Anaasobola okutuyisizaamu essimu ajja kuba atuyisizaamu. Naye awo twakatandika butandisi kubanga bwe tunaavaawo tujja genda ku nsonga zonna okuzekenneenya wansi buli principle era ntujja kwewuunya nnyo bye tunaayekisanga wansi awo bye tujja okwekenneenya. Mujja kubyewuunya nnyo ebimu nkimanyi temubirabanga naye saagala obenga wasigalira eyalikoko nga tusomesezzaako part of that ate aliko ofunye naawe omukisa. Era nga eyo studio line yaffe nzigule ku 07531932 tubadde ku confessions ezo wabula tujja kuba twekenneenya ebirala mu maaso eyo bye tujja okubanga tulaba
engeri gye bajjanga ne babibba ebyandibadde ebyenjawulo mu nziba ebyo gye tutajja kukkiriziganya nayo olunaku olw'enkya tujja kuba tukwatagana nkusuubiza tujja kuba tukwatagana naye ku 07531932 kwe tujja okuyita olwaleero. Then abali ku programu yaffe eri ey'okuzimba ebitabo byaffe okuproducinga mwena tweyanziza abaweereza ensimbi era nga nesimu nabagamba ya 0702038003 kwe tuyita ne tuzimba obale okukola programu yaffe ya Sankofe ey'ebitabo. TV Africa. Halo? Hello. Ani ono? Oli live ku TV Africa. Sebo obanya bani ono sebo? Ogambye otya gwani? Sebo ani ono? Okubiddewa ekifaananyi kitali kiriya. Nsumba bombo. Okay. Webali kubanga Sebo tujja kuba ngenda kuba nkutegeeza naye munaye fenga TV Africa tetulina kye tusobola kukola kifaananyi ekyo kubanga tusasula ne tuweereza ekifaananyi ekirungi wabula abakwasaganya digital migration be balina ettima ndowooza ku mmwe kyovola ekifaananyi programu zaffe zituuka nga kitandika obuukabuuka kati awumanya waliyo omukono emabega ogutaagala muyige naye tujja kuyiga mu mbeera yonna. Ashi TV Africa. Halo? Halo, ani ono? Halo? Esebo gye bali kutwogedde n'ani ono? Kendeza TV yo mawejje. Ndoza munange tetulina kye tusobola kukola kuba ffe tukisindika mu full package nga bwe kirina okuba. Bo kati jajja wange mawejje wako jange kyekikulaga nti olutalo lwe tuliko batandise n'oluleeta mu nsi zaffe ku mayengo ge bayita ga Uganda establishment eze zitaagala tuyige ne bakoraptinga bannansi bannaffe bennyini babeere nga balemesa information eno genda mu maaso. So kati ne we tuba tusoma tulina okuba serious we tuba tuli serious mu bintu bino tulina okumanya nti omulabe waali. Ashe webale nnyo mawejje ow'embogo. TV Africa. Halo? Halo? Halo, ani ono? Erinnya lye ery'ekiddugavu gwani? Waswa Adams Ntumbo. Esebo mukulu mulongo Waswa. Munaye ka programu nkaguddeko leero era nkasiimye nnyo munnaye. Katulaga obufirika gye twava byatubuzaako Egyptology yenna mulabye omuyina. Esebo naye ekisinga tukola obubi basajja bano abamba nti okifulimbola bwoba kati nga woolyawo tukulaba at least bitereera naye obatulaga details kiba kizannya kasa tugenda mu details nga batandika okyankalanya nga batandika okyankalanya kiba kizannya tusobola kwetegereza bulungi kale
Okay, report tuzimanyi kyobola batu abagamba tuwenyige mu nkolere ya perception tusobole otuuka ku bantu baffe tufune we tusomera nga tubeera wali munda mu kibiina kyaffe nga tebakyalina authorities akudde eri ekololo ne batucyankalanya. TV Africa, halo. Esebo gyebala ani ono? Esebo mukulu wa sajja. Njikoonako naye abasinga okuba abangi wano bakirisitu kati katusooke tubbulule abangi then tuyoke tugende kubali. Ashe webale kubanga kuli muganda wange. Ne wamwe ekifaananyi kibateganya? Ne wamwe ekifaananyi kikankana? Sebo tudde. Ashe tulina okumanya nti we have an enemy, omulabe ali at hand. Era naye nga tujja kusigala tusomesa ekirungi records zino amalobozi gayitamu ate eno n'ababeera ku page ya Grand Abbott ekifaananyi kibaako nga kirikirya kuba tebalina ngeri gye bagenda ku internet okubeera nga baki messinga up stream nga bweba ebeerako era obutambi bujjanga tambula era tujjanga kusoma. TV Africa, halo, ani ono? Esebo gye baliko twogedde n'ani ono? Esebo mulongo. Tabangayo kati sobola kunyonyola kintu kya muntu atabanga. I can not define myth. Okay, njogera historically and scientifically and archaeologically speaking. I can't tell you sisobola kunyonyola kala ye kintu ekitabangayo. That was the right answer. Kugwe TV Africa studio line ekyali open naye ne messages za mu wabula tuli mu kuwunzika tujja kubanga tugenda mu maaso n'okusomesa okwenjawulo ku programu yaffe ya perception. Nabagambye muwe abali ku programu y'okuzimba Africa okudda ku ntiko esimu mugimanyi ya 0702 038003 gye tusindika. Nagamba tusindika kuva ku 15 n'okudda waggulu ezika wansi tosindika ate nga bw'osindika oteekako erinnya lyo. Mwenna abasindise nga sente zammwe tubalina wano nga Tagire, Sendawula, George Kibiri, Mutebi, makanika wa Pichi Katonga, ejje olikulembedde bulungi, Kitandwe, bya Luhanga, Salongo Kityo, Kalanzi James, Lusembo John, mwenna nga we musindise records zammwe weziri wano tusobole okuprintinga ebitabo byaffe ebyo tusome era tufune n'ekifo kyaffe tujjanga okubeeranga nga bwe babeerabyo ku Sunday naffe tujjanga beerawo, bwe babeerayo ku Lwokutaano naffe tubeerengawo Olwokutaano, baba basoma eri nga naffe tusoma ebyaffe so that obudde obwo tubeere nga tubiyigamu ensonga zaffe ez'ekifirika ezo zennyini ez'omusono nkutegeezezza. Tujja kuba tusomera ddala nga tuprintinga nga twekenneenya. Asembyeyo? Hello, gwe asembyeyo tuli mu kumaliriza? Kakati ojjasoni okuddamu okuyitamu okukubira ekyebateeteesa. Waliwo puroguramu endala zemulaga wano nga secrets kiri kiri naye zibeera mu luzungu abantu abasinga babeera baagala okufuna message eyo. Naye tebagifuna muziteeka mu luzungu kati naye mulaga Abamerika engeri gibawunyabonyamu ensi n'ebirala bikiri nze nkomawo n'eziraba naye kati abamu baziraba obadde oteesa tuziteeke mu lulimi ki muganda wange? Musobola zitugiza mu Luganda naye nga boogera eri nga namwe muddamu eno mu Luganda tujja ziteeka mu Luganda, Lutoolo, Lusoga, Luki asobola okuzinterpretinga jangu ku TV Africa otandikirewo ozinterpretinga otuukira wange wennyini nkutera mu studio otandika kuba twanoonya dda abazitafuta endala mukulu bwana Kimuli ajja abazitafuta mu Luganda naye abasobola mu nnimi endala tujja kubeetaaga. Ashe tweyanziza tujja kukomawo olunaku olw'enkya olwokuna tujja kubaako n'abagenyi temuvaako ku programu ya perception obadde ne Grand Abbott da West Zulu eta obulungi bwa Africa y'Abafirika. Ashe. Wherever you go,